mabere kwe kumira kumukuto gwa Ugandan lifestyle nze sigawa modeshit itakunambe zili awansija kuwera ngo janja bibwa obrade wa houses precious sukari omukejo amanya gali bibuka nabasajja nkusajja isengete bitambula bulunje dagali abo nobabwero gwanga lijja kuwera nga likutukako akatika akati oluvanyuma lw'ekivulu ekyali awe kololo ya strip ngendako za mwezi 15 Shiba ne Cindy munange wagenda maso n'okubeera nga bajjuza era mu kujjuza basobola okubeera nga bate ne bajongera yaawo embale atwe twogerera ngendako z'omwezi 4 waliwo ekivulu era ekigenda okubeera saidi zeeyo e Bungereza mu Loyo Regency bwe baveeyo e Bungereza ate bate bagenda gitwala e Dubai era nga munnange bajja kubeerawo nga ennaku z'omwezi akomi kale mugendeyo mubasapootinge munnange ye bate yasooka ey'abaana ab'obuwala oba ey'abakyala bate ezaaliwo zaabanga z'abasajja Kamiliyoni ne Bobi Wine ne Bebe Kuru ne Radio and Wizo kati sofa eno yesoose ku saidi eri ey'abakyala kati nga otuvuddewo omubaka wa Kawempe South amanyikiddwa nga Muhammed Ssegirinya. Muhammed Ssegirinya we yali saidi zeeyo e Netherlands yagenda maso n'okubeera nga yekokola omubaka oba amyuka omwogezi w'ekibiina kya NUP Waiswa Mufumbiro ng'agamba nti mubi nnyo era ne mukomawo ku airport yasigala akyogera n'agamba n'omugamba nti nno neekoza kino na kino na kiri kati we twogerera nno bano basobodde okubeera nga baddamu okukwatagana era kino kiyise ku Facebook page eya Muhammed Ssegirinya n'ateekayo ebifaananyi ng'alaga ye ne Waiswa Mufumbiro kosa ne Secretary General w'ekibiina ekyo Louis Lubongoya era nga balaga tebakyeyinako buzibu ono agambye nti nno adinganye ne mukwano gwe oba neyali mukwano gwe bazzeemu okuddingana era neyeebaza nnyo president w'ekibiina kya NUP Bobi Wine kosa ne Secretary General munnange musanyufu jukira luli yali atandise n'okukola ekiraamo ng'agamba nti ne wenfa n'agambye dda maama nti Waiswa talinnya ku maziika gange kati mu kiseera kineeno bazzeemu okukwatagana era bali bumu era ye mbigambo byagamba nti Secretary General yabayambyeko okubeera nga baddamu okubeera nga bakwatagana kati waliwo ekifaananyi munnange njagamba nti no kyesittaza ate era nga ekyamazima si kirungi eky'omuyimbi Shakira ono nno olw'omuziki okubeera nga gukyagaanye ayimbye obuyimba bungi nnyo n'akola vidiyo ez'omulembe naye bantu batono nnyo abakyamutegedde kati akola byonna byonna ebisoboka okulaba nga mmwe abantu mumulaba era mumumanya mwayagala Shiba ng'ayambala bw'atyo olya bulungi nnyo kati lwaki ye ne bw'ayambala butya temumuwa attention kati ono mukagoye akapala ak'omunda ako k'olaba kalagira ddala omukyala nga bwe yakula ekintu ekitali kirungi kale Shakira akayimba sofa ndoza akakyakoze obulungi ku saidi ye kekano I'm in love keyayimba ne David Lutalo kati agamba njaba kuba ebimyanso ate era mujja kukkiriza nti nno nange ninakafiga ate mujja kukkiriza nti nange nyimba kale bye bifaananyi ebifulumye eby'omukyala Shakira naye naawe osobola okukomentinga okusinziira ku ekyo ky'olabye bimutwala maaso oba byongera kumunnyika yenze Ssegawa Murishiti.